wabadde wa kasatiro ku kyalo senene kiri mu Gombole mu Dome Mpigi ali bakungubagira munawe yafudde ate bagudemu ensindala omukungubazi wakubira amasanyalaze ne gamuta yagudde ku kyalo ekirala nga ze tube naye wano okwerekera muganda wa majjajja waffe mu mazima n'alinnya amasanyalaze n'atugendako bw'atyo yakutema omukono omukono ogwa ddyo n'akwatamu amasanyalaze n'atufaako maama waffe nga mufu ate omulambo omulala ne gugwa mu bibya kya kitalo nnyo naffe twasaaliddwa kubanga n'oyo tetwayagadde afe naye bwebityo katonda byageza bino ebadde maka g'omugenzi Ssaabavuma ng'abakungu bagira omukadde Nanziri Aida abakungu bazi baleese ebyomuli basika amasannyalaze okuva ewamulirwa nakataayongeddwa bulungi omugenzi Katongole olwatambudde mu nalinnya ku waya ne gamupa mu luya n'akalirawo yagudde kugera ng'omanyi abatamya buki yagudde mugoya n'azisikamu bwatyo ki baabadde bamuwoneza eddala mbu abo akatebe kajjeewaawo abuzi bategeeza nti Katongole yabadde anyweddemu era obadde bamugamba atulwamu ne yeerema kati najja wali ku kyoto wajja wali ku kyoto bamugoba kati bamugoba yazze atamiddwa n'akyakalana bamugobe nadden bamugobe nadden kuyinza okulya nti omusajja agudde masannyalaze ababyokwinda bategeeza nti bwabadde bulaga javo kuba amasannyalaze bagayisiza mu ttaka era bangi gandi bakubye eyaleese amasannyalaze yagayisiza ku ttaka amasannyalaze teyagasabise bulungi ate amasannyalaze mazibu nadaga ku ttaka ogwo kiraka ndoze enkuba lwatonnye ate n'agayigwamu gadi galina mutwala abulugala Nanziri okubadde muwala wena olubiga Rosemary bagambye nti zibyabadde yaba ebyuma ebyaleeteddwa nga beetonzi tebasaba abatuuze olebe kubasaako omusango ekipanga bwekyo munnange nekikwe wano naffe tukedde nti ategenza okuwulira nti omuntu yafiiridde wali amasannyalaze gagaguddeko kale si kirungi n'akamu n'akeddala omwami w'eggombolo emuduma Musoke Yusuf asiba abantu baali beegendeza ku masannyalaze kubaga bulabe nabo tugamba tugenze ku mikolo gino egy'okusiika ekisooka tubeere nga beegendereza ate ebyokunywa bino byetukozesa oluusi nabyo tubikendeezeemu poliisi zinekebejja omulamu gwa Katongole ne gusibwakabanga ne gutwalibwa mu ggwanika mulago okwongera okwekebejjebwa aludde muwonge yakusakidde eggulu nkulwabukede TV.